Sirira chemmanyi nange bannonze bulonzi ate kati tekwobuuza genda obuuze bapoiti lwaki obuuza genda obuuze abayomba ono bamuwadde kifu tuli mu kugusa lutalo tetuli mu batandika lutalo tuli mu kugusa lutalo okiwuliriza ensonga yange ni bweti ekigambo equal power manyiga abantu babaleke bagende ku ground bali bana abantu bajja okusalawo netujja kujja wano nondemu abalina sente abagagga abagundivu bebaba bagembe baba bayisa baba wakati naye nga tubiyisa nga tukoledde emyaka n'emyaka tutadde mu sente zaffe tutadde mu bantu tulina obuwagizi mu bantu bajje bakusuulire wano ekyo kitugaana abantu babaleke bagende mu ground bali bataano amanyi g'abantu bwe bajja okusalawo bwe nasalawo nti gundi yayiseemu mbuli awummula naye nga sebo tubiyisa mu kukkaanya wabula tetubiyisa mu kulwana okiwuliriza tufunye obuzibu wano nti abantu bakulembeza ekintu ekigamba nti lutalo tuli mu kuwangula lutalo si mwe abatandika lutalo tuli mu kuwangula lutalo omuntu baba bamulonze nga bamulonze ate baleke kumugamba nti sebo mukama wange tuteke okulwanirira mu bintu bino kigenda kutuuza emabega ng'ekintu kibadde kitegeke tusaba abantu babeere n'empisa bwe zinaabeera mu bantu oba si kyekyo tugende ku gurawundi eyogere kubanga ate tetujja kubeera eno era tusembere eno nti amaanyi gali eno tugende ku gurawundi etubuulire ani era makinde fe abesalama tubayita mujja mumwetololo gwanca buli omu alage munna amaanyi tulabe gurawundi kubanga abalonzi be basalawo bali eri tebali eno ku kitebe neyanziza naye amwagala nnyo alina okusigalawo tutuleke nawe ekizibu kye tulina kwe kubeera nga tuludde nga tuzoganya
mbu people power naye tugenza okulaba n'abantu betugenda okuvuganyako kati nze ndingasala wero C5 Makindye West ogenda okulaba nga babakuteereddewo nga banakunominatinga abanajja ku ground okunominatinga kati kitegeeza buli anakeeranga ku offisi wano gwe banawanga obukulu tugenze mu kooti okweyimirirwa abaana abasibiddwa OTT President Kyagulanyi bwe yali agenda mu kooti twaliyo Emagere twaliyo n'Emagere kati ku Sande tugenda kusonda sente era tubaayo naye ogenda okulaba balesa abantu ababadde batalabikana kulabika gwe nesimbyewo naye gwoleeta ate yanominating kubanga yayina omukwano ogw'omukulembeze alimu gw'otaddewo ng'ate bulijjo naye yakajja busi omanye ebbanga lye tumaze tuli myaka 8 okutuusa Nuupu lwe yazze netwagala tubeere mu bibiina okitegeera naye nga tuwadde ffenna ba people power nga tuzoganya ffe twaliko n'okubeera nga abamu nga batuwala n'olumu mu ddibu nga naye nga twagala kubeera nga twagala nkyukakyuka ey'omuggundu oba tubadde mu bibiina ati naye nga twagala nkyukakyuka sekuvamanga njagala nkyukakyuka era eno bereti yange ndooza emyaka 7 nga ne ku profile pikica yange eyo Facebook Twitter ne WhatsApp sijijjako eno bereti nagamba njagala nkyukakyuka kati ng'oleeta omuntu eyazze mu mwezi gumu Now, today what has happened here is not a new thing. All organizations start at a point. People power is still young. Echakura. It was an issue of self-control. Nechirala managing meetings. Definitely ngabe bimanyi ebintu byokulonda committees bireeta a lot of what? Haze. Ensonga abamu abavuka ze boogeddemu kimu nti eyasimbyewo talina kubeera committee. Naye ate komiti yakirambuludde bulungi negamba nti muntu bw'aba yeesimbyewo ng'alina conflict of interest bamuteeka aside ne balyoka ne bakola ki abalala ne balonda. So ensonga zino zibaddewo mu meeting era meeting kyekyo gwe mugaso gwa meeting. You discuss issues, come to consensus. Definitely sometimes the heat can rise a little. We all have this is part of the process of developing and taking people power to that place. We can organized to the fullest. Zendi master trainer in behavior change communication tools and techniques. Era omugaso gwange ogumu mu people power kujja kuba kuyigiriza abavubuka ebintu nga life skills, coping with stress, coping with emotions, bwoba ofunye obusungu oyina self control, ebintu nga bino. Meetings nengeri y'okuhandlinga meetings. This is not an issue kwegamba gye tulina okulaba ne tugamba nti olwaleero ba people power they are rogues. We are not rogues. We are just getting in the process of organizing ourselves. Ate nga tujja tutuukayo. Oyinza okulaba nti ku national level, National Youth Council si abavubuka mu butuufu teri buli wamu mu buli kyalo. Bw'olaba pate nga NRM ebaddewo emyaka 33 naye teri buli wamu. Tulina committees nyingi zetumanyi ku village level ezitabadde na leaders ne ba leaders abaliyo nga tebamanyi how to lead. So you can see that it's not only us or FDC or DP, we are also in the process of developing Atenga Tugenda Tukayo. Now most importantly, building structures starting from the ground. Zatandise mwalabyenga people power bwe yakoze bulungi nnyo mu bitundu ebisinga mu Kampala ne mu Makindye. Njogerera Makindye kubanga ngenda kwesimbawo mu Makindye West, Buziga ne Lukuli Parish nga LC5 councillor. Naye ate ng'olaba nti ffe bakansala naffe abakulembeze ku ground baba ino tandika structure eno. Nze ngagenda okwesimbawo manyi abakulembeze bonna abali mu buli kyalo mu Lukuli ne mu Buziga. Manyi bonna abagenda okwesimbawo mu people power era natandise okukolagana nabo gye bayita network building and coordination. So ngaffe abamanyi ekyokukola abamu twatandise okuleeta baganda baffe ne structures nga tezinazimbibwa ne tutandika okuzimba ekintu ku ground nga bwe tugamba abakulu abali ku committee because olina okugendera ku structure ne protocol. So abakulu abali mu committees tubawa some advice fete tujja ku ground twongerako era nkungira abavubuka bonna n'abantu bonna abali eyo mukozese nga evidence ebifaananyi stories tuwandikenga stories. Tulina Ghetto TV, tulina tugenda kukola neggulire lya people power kwegamba tufune amaloboozi g'abantu, and guess what, that is democracy.
Kale, so thank you so much. God bless you all. God bless Uganda. God bless Machinje Division. Thank you.